Kaakati omukulu ono yagenze nabba gye batabba, yagenze nabba atabbika. Ku luno gwe yabbye mulogo oba Nnaabalogo oba Ssaabalogo. Kaakati musajja mukulu ono bamuyita Martin. Martin yagenze nabba TV y'abaandi, yamenya ennyumba y'omusajja oba ya mukazi nabbamu TV n'akuuliita nayo. Bwe yabbye TV eno yagitutte bukkolokkolo mpaka mu loogi n'agikweka n'abaako akaloogi mwe yagikwese. Awo olaba we bamuleese mu katambi wano akasooka. Kati gwe yabbye alabika yabbye musawo muganda oba yabbye jjajja oba yabbye mulogo ki. Baamusindikidde omuzinga gw'enjuki. Baamusindikidde omuzinga gw'enjuki ne gulyoka gumukukunulayo yonna yonna gye yabadde yeekwese. Gwamukukunuddeyo yonna gye yabadde yeekwese ng'obulumi takyasobola bugumiikiriza. Enjuki zino ziba teziruma, teziruma, naye zisobola ne zikubeerako zonna bwezi ne zibanga oba ng'ekiki, ne zikumalako emirembe mu matu, mu nnyindo, wonna ziyingira. Tosobola kuzigoba n'ozeggyako, tosobola. Kati omuvubuka ono kye baamukoze, alonkomye buli omu gw'abba naye. Tebamukubyeko luyi n'olu, wabula kye bakoze balese poliisi kubawerekerako kugenda gye yabadde yakwese ebintu bye yabbye. Kaakati ndowooza eddagala ly'omubbi erisinga kumuloga. Asana n'omusindikira enjuki zino byonna gye yabibbye ne waba ebintu yabibbye n'abisimira kituli abiggyayo, kubanga kati munnaye kambabuulire, omubbi bw'akubba n'ogamba mukwasiza Katonda, enkya akomawo ne luli n'akomawo ne luli n'akomawo. Gwe bakubba n'ogamba naye mbakwasiza Katonda, akomawo. Naye kati banene abasajja abalina amajadu gaabwe akusindukira busindukiza enjuki n'asirika, ogenda okulaba agenza abatutte ebintu gye yabikwese. Kaakati kankutuuseeko bwana Martin eyabbye ne bamusindikira enjuki ng'abatwala ebintu gye yabadde yabikwese bye yabbye oluvannyuma lw'okumusindikira enjuki. Yabbye atabbika. Vidiyo nkusaba ogipereka like etambule tuke ku buli muntu vidiyo yiyo. Tunula wano bulungi. Wajiba wa Steven wawa. Steven. Avirewe nguleyo. Gwe bakuyitani. Gambita Martin yani. Kaakati ababbi bano kati basana kukolako kimaarofa. Ababbi basana kati kukolako kimaafiya. Ebintu bino babibba kimaafiya. Nammwe musana ne mubakolako kimaafiya. Kubanga omubbi wajja n'akubba n'omukwasa Katonda. Katonda ayanukula naye alwawo. Katonda ayanuka naye alwawo. Katonda waatuuka okukolera ng'ennyumba ekalidde. Gwe bakuba n'ogamba bannaye nze ababbi nabakwasa Katonda, ojja kgenda okumaliriza nga oli ku mukeeka kwe weebase nga buli kimu bakitutte. Buli obakwasa Katonda ne poliisi, my friend, ebyo biba bibi. Kaakati omuvubuka ono yagenze nabba TV y'abandi ennene nga bw'ogiraba awo. Yamenya ennyumba n'agibbamu. Oba yagibbye waani? Gwe yabbye ono atabbika bannange. Bwe yabbye TV eno n'agikweka mu kaloogi. Akaloomu kalinga loogi bw'okeetegereza, buno buloogi bw'emitwalo 2-3. Nannyini TV n'alyoka musindikira omuzinga gw'enjuki ne gulyoka gumukukunula yonna gye yabadde yaddukidde. Bagenze okumulaba ajja akaalakaala akomawo nga balyoka bamugamba TV ebintu by'obbye obibba naani? Ng'alyoka ayogera abantu babba nabo, ng'abatwala gye yabadde yakwesa ebintu ng'abibalaga. Kye baakoze nga balyoka bamutambuza ekyalo kiramba
nga bamutambuza ekyalo Kiramba nga alina enjuki ze mu bulago naye ng'ekyalo kyonna kyonna bw'akitambula abantu bwe bamulaba buli omu amutunudde butunuzi bwa okusinziira ku ye eyabadde alina enjuki zino alaga yabadde ali mu bulomi. Yabadde ali mu bulomi. Oba enjuki zino wezimbwagendako we bati nga bazibasindikidde ziba zibaluma simanyi. Naye omuntu aba ati nga yena ali bw'ati awulira afa. Abasajja balogo ku nsi ya Katonda eno. Abasajja balogo. Temulaba wano ababbi beetera okuba leeta oli n'agenda n'abba n'alemera w'abadde abbye. Juuzi omuvubuka yajja ku kyalo, omusajja yakola edduuka ku kyalo nga mupya. Kati bano abavubuka babeera ku kyalo abali aida abataagala kukola nga agenda ajja amenye edduuka ly'omusajja oyo. Kumbe ndowooza omusajja yajja ku kyalo si mwangu. Ebintu bye yabiteekako ddaki natti. Yabiteekako natti. Ono bwe yajja okubba yalemera bulemezi ku luggi. Omukono nga gulemera mu kantu mu katuli k'oluggi kali k'oyisaamu mukono ng'oggulawo ekinyolo nga teri amukutteko ne n'alemerawo. Kati ekintu kye bakoze, ekintu ky'olaba kye bakoze ng'omwami ono kye bamukoze, buno si bulogo. Abantu beekuuma kuba kukuuma bintu byabwe nti ne bw'omubba gy'oba oddukidde oba ogenda kukomawo. Aba takuloze kukutta, aba takukoze eki, wabula oba olina okukomyawo ebintu bye. Kati bano basajja abatabbika. Singa ababbi twali ffenna nga tulina amaanyi agakola bwe gati, oba nga Katonda ayanukula essaala zaffe n'akolerawo bw'ati, singa ensi tekyalimu babbi, singa ensi teriimu mubbi n'omu. Naye n'ensi kasitaawo kagamba nti omubbi mumukwasiza Katonda, simanyi omubbi mukwasiza Katonda. Nga enju bw'ekalira Katonda akola naye alwawo okukwata ababbi. Bwe buzibu bwokka, alwawo okukwata ababbi. Ogenda okukakkana nga ggozze emabega nga Katonda ye omwesize naye ng'ozze emabega ng'ate olina kukola nnyo n'amaanyi okuzzaawo bye babbye. So n'olwekyo eddagala lino liba lisingako okuba nti limalawoko ku babbi. Omubbi bannaye muntu mubi nnyo. Omubbi muntu mubi nnyo. Bannange bazza emabega n'alyoka Mukama Katonda. Abantu be bati bano abalogo bano takuba. Mubakwate wabbye TV bakuligita emiggo. Ekyo kyonna kyaba kyabakusindikidde gwe oba okiwuliramu. Gwe abeera akiwuliramu. So omusajja wattu bamutambuza ekyalo Kiramba, eno aliko enjuki, abantu bamukuba, eno bamuŋoola. Mujja kukomya obubbi. Singa buli lunaku mubba abantu bwe batyo, buli mubbi n'aba nga abba abantu bwe batyo, singa terisiko percentage y'ababbi abasinga obungi ekendedde, mujja kukomya obubbi bavubuka mmwe. Mukimanye nti omuvubuka yenna okufuna ekyokulya alina okukola. Ate ekisinga okunnuma nti bano abantu bati babeera ne famire. Naye naakulaga nti akeera ku makya n'agera n'abba, n'amenya ennyumba y'abandi n'abba. Okitegeera. So embeera bwetyo bweri. Obwe yagenze n'amenya n'abba TV y'abandi n'ebintu ebirala. Bamusindikidde omuzinga gw'enjuki gw'olaba ogumutambulirako. Bye yabbye byonna abikomezzaawo n'abalaga gye yabadde yabikwesa. Alonkome buli omu gw'abadde abba naye bonna abawaddeyo nga tebamukubyeko nga tebamukoonyeeko. Ate oba osanga bamukwata ne bamuleeta just police, yandibadde aguma ne bamukuba bukubi miggo naye nga tayogedde. Oyo gwe bayita omubbi. Eyo lye bayita ejjadu. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli, njagala mumbule mu comment section yawo. Mulowooza ekyokuba nti ababbi bano babasindikira ebintu nga bino n'okubasabira ki ekisinga mbuulira
mbulira mu comment section yawo. CEO Michael Igana YouTube channel kwoli mwe bali nnyo kuba ate mugoberera abeekumira ku mukutu. Mbaagala nnyo mwenna gye musinzira okuba nti ate mundaba. Tanaba kusubscribinga genda maaso n'okuba nti oyongera okutegatako amawulire g'osanga wano togenda gasanga walala wano wokka w'olina okugasanga. Eno ye source of happiness. Abatwegatako bakimanyi bo tebatoma, abeegatta ku family tebatoma. Subscribinga gwe bisigadde obindekere. Mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.